Chiba cha muwendo nyo bobanga mukwano gwange bwotyo kirizo kutambula n'olutimbe olwa KSO era nsaasira mu kiseera kino mberenga nkuvuga buvuzi tugende twolekere ata amatwali g'abasajja ab'eggwanga lya Russia eno gye twagadde okubanga tusanga enteekateeka namutayika gye bakoze bayambye nnyo kubanga bagudde mu bufu bw'ekibinja eky'abasajja mukwano gwange bibayisa abatujjo abadde bagenze okubanga batabangula emirembe mu nsi ya Russian Federation. Gw'okimanyi nti bakomando ba Ukraine batiddwa. Era okimanyi nti bakomando ba Ukraine waliwo abakwatiddwa. Hoho, kaakati nno naawulira. Sebo Babadde bazannya ekikomando nga bayingira wali munda mu ggwanga erya Russia. Olwo bagenze okubaako ebitundu bazuganya. Bagenze okubaako amatwale ge basalawo okulaba nga mukwano gwange bagakolako obulumbaganye. Naye jjukira ani ayagala okukola obulumbaganye ono wa ggwanga limanyiddwa nga lya Ukraine gwe basindise munda mu ggwanga erya Russia alina bubomu, ayina embwasa, ayina ebisi, ayina kiki. Olwo batondewo ekibeerabeera munda mu ggwanga lya Russia abantu batandika okubanga bennyamira. We banennyamira ennyo obusungu ne bubakwata bajja kubuza ku musajja mukulu Putin bamukyayire ddala bagambe kisiraani embwa za ku kyalo watutta nnyo okutuyingiza olutalo obaolyawo olutaali lwaffe. Eyo nno kati gye nkutute mukwano gwange gwe atugoberera ate okubanga nkwoleka embeera nga bw'efaanana naye ng'ogamba otya kyali wange gwa mulungi. Akyatambudde n'olutimbe luno mukwano gwange olwawa katukiriziganye mwoyo mulungi maloku banga nkujjukiza ku bannaffe abamanyiddwa nga aba Ever Right Real Estate bali ku nsonga za ttaka. Ever Right bakugamba nsonga za ttaka tewali kirala kyonna oyina lyotunda oyina lyoyagala gula gwatunda bakugulako na mukasenta akalungi kebajja okubanga bakusimba akati nawe ayagala okubanga ofuna ekyapa ky'ettaka lya aba Ever Right bagenda kubanga bakikufunira asonga bakula ne ku nsonga za transifazi z'ebyapa byammwe n'ebirala. Bano bakuba pulani z'amayumba tokirabira eriggwe mukwano gwange ayagala okuba nti ozimba asonga bakuwa n'enteekateeka ennunga mwe yenkozesaamu y'ettaka lyo. Kale nno jangu obeerenga bw'otyo mukwano gwange obeekwatirako ddala kimanye buli ekikwata ku ttaka bw'olina okubanga obeebuuzaako. Mwe abaagala okubanga ogula ploti ogula ttaka balirina ekanyanda balirina wanene nakawuka balirina mu bitundu by'ente bawonna empala agenda awonna na abagambi balirina soge endi takali ya bulitandikira kubukadde mukaga ngofuna ttaka nga nawo otandika kujoga njawalo bakubire ku namba y'isimu bagambe nanyine waka bwatu ya domide waandike namba zino bakubira ba Everright ku 0705538788 0705538788 ne ku 0775629213 0775629213 Everright Real Estate. Kale kinachonga tukimaliriza katumala okubanga tuddayo kwetegereza abasajja b'eggwanga lya Russia engeri gye batirimbudde mu bakomando ba Zelensky awamu n'okubanga bakutte be basobodde okubanga bakwata kye kitongole ky'abasajja bambega bazibu nnyo baggwanga lya Russia kimanyiddwa nga kya FSB bagamba nti utulabye heavily armed squad attempting to attack key sites in Bryansky. Bryansky kimu ku bitundu mukwano gwange biri munsi ya Russia. Bove Ukraine noyingira Russia agamu ku gatundu gosokera mu ddala muli ne kino kibaita Bryansky. Kati ekibinja kino ekyabasajja banyugunya baggwanga lya Ukraine Babadde basindikiddwa mu Russia mu matwale gana ge Bryansky abatondewo embeera ne Putin gy'abadde alifaroja wabula ab'ebyokwerinda eby'eggwanga lya Russia nga kw'otadde n'ebitongole mukwano gwange ebikese ne balyoka bayambako okuintercepting commando team eno ebaddemu abasajja gwange lya Ukraine sebo nga beefubitisa amatwale g'omu Russia ababeeko ne kibatuuka okubanga bakola yeeyo kati we was thinking to conduct sabotage operations in Bryansk region wano wennyini we baagalidde basajja bakulu bano sebo okubanga batuyisaamu eggaali baagadde okubanga batuyisaamu obaolyawo embeera enzibu ddala mu matwale gano age Bryansk era babiri ku bakomando bano ab'eggwanga lya Ukraine battiddwa wakati mu kavungana akabaddewo nga bagezaako okwagala okuzaayo omuliro eri bannaffe ab'eggwanga erya Russia mu bufunze nga baagala okubanga beerwanako.
kati wakati mukwagala okubanga beerwanako omusajja omurashi abayisizzaamu essasi babiri bafiiriddewo abalala bawanise emikono babadde batano era mu kuwanika emikono nga kyokka kyokka kye balabyeko kwegamba mu bufunze nga bakkiriza nti wano nno ofiira mu by'ekisero bano abatano bawanise era rashe bakutte era ku bano njagala nkutegeeze waliwo n'abalumiziddwa era ekitongole kya FSB bagamba akikolaganye ne National Guard eyeggwanga erya Russia ne basobola okulaba abatushinga bafuna abasajja bano Ministry y'ensonga z'omunda mu ggwanga la Russia era nayo eyambye ennyo okoordinating omulimu guno ogw'okugwa mu bufu ekibinja kino ekyabasajja bakulu ab'eggwanga erya Ukraine ababadde ssebo bayingiddewo okulaba nga bateteganya embeera mu ggwanga lya Russia kati nno njala nkutegeeza oluvannyuma nga bamaze okubanga babaliddewo naddala bano abawanise neega nti bannange temutta tuutuno tuwanise bannange temutujjaamu mimiro bannange temutujjaamu byenda mutuleke temutuwangula mu mannyo oluvannyuma Russia weyongedde okubanga bweyitye babuulirizaako okubategeera ennyo nga bammembers ba Military Intelligence and Special Operations Command kyekibinja ekyo ky'owulidde kyabasajja ba ggwanga lya Ukraine batera nnyo kubanga bakola enkwe ezitwala bannalumanya ne saalumanya bakugamba bano beba Military Intelligence and Special Operations Command ey'eggwanga lya Ukraine yebadde rumbye munda mu ggwanga lya Russia a statement yevudde mbambe gaba Russia aba FSB abanyonyodde ne bagamba abasajja bakulu wana wakaring an impressive arsenal babadde abagalidde ebyokulwanyisa sebe biwedderako ddala bakutte embwa sizirize nnyini ezalagirwa omubadde n'emmundu ekolebwa aba America automatic firearms fire kugamba ebyokulwanyisa bino ebikulu abasajja b'eggwanga lya America nga biri equipped with silencers silencers jimanje tusiba ku mundo no be chasi nga teva mudobozi ya manye babadde ne powerful explosive devices nazo sebo nga bazirina babadde ne night vision gear ebyuma ebyo olumutu byambala bwambazi ku mutwe nga helmet naye nga bikuyambako okulabira mu kizikiza abudde bwakiro oba osobola okubanga olengera ekiri ewalawalako babadde ne large quantum of NATO standard hand grenades and ammunition abasajja bubomu nga babukutte bwabannaffe abamawanga aganna tubabuwa Ukraine kati bagenze nabwo abasobola okubanga batunda w'ekibeerabeera mu kitundu kye Bryansky munda mu ggwanga erya Russian Federation kati waloka video bannaffe bano aba FSB ke bafulumizza nga kagezaako okubanga kalaga ebyokulwanyisa bino ebisobodde okubanga biwambiddwa ku bakomando ba Ukraine babadde bayina ebyo babiganzise mu ngeri eyoleka mukwano gwange nti waka wuno gwe tujje mu basajja bakulu abaagala okubanga balumbagana ensi yaffe kale nno embeera bw'etyo mukwano gwange zofa ekyatambudde wali munda mu ggwanga erya Russian Federation naye nga ebitongole byo mukwano gwange ebikuuma ddembe bagamba the group was tasked with carrying out a series of high-profile acts targeting objects of military and energy infrastructure abayaye bano okuvaako mu ggwanga lya Ukraine ba Commando basindikiddwa munda mu ggwanga erya Russia okubaako emirimu gye beetaaga okubanga baggusa emirimu egyo mbaddemu okubwatula mukwano gwange ebifo ebyenkizo ebyo byo bibwatulwe era bibwatulwe era bitokomoke kwegamba mu bufunze tulabenga amaanyi ag'omusajja amanyiddwa nga Omurussia tubeerenga tugakendeezaako okyaliyo bulungi atava ku KSO munnange tusiima buwongerwa.